بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tumutenda na matendo a Malungi a Oyo nanyi na, nanyi na tabaraka wa ta’ala iya tutonda nga watu wato kopye. Tumai allahu Allahu jalla wa’ala, Oyo a rikika a a era atalina weyeetaaga buyambi bwonna kuva eri kitonde kyonna ataganyulwa mu byonna byetukola ka bibeera ebyo ebitegeeza okugondera ye byaer byalagira tubeere nga tukola ye tabiganyulwamu mbeera yonna okugyako ffe ababikoze abagondedde amateeka ge ate ffe abaganyulwamu ayakanalatmwebaza any buyinza bw atiwadde omukisa omulala okubeerawo n'olwalero mu bulamu buno bw'edduniya era tumusaba asseokusaasa kwe n'emirembe erina byona muhammadin slalhi wasallam oyo gwe yafuula ensonga era gwe yayisizaako ensonga semasonga ey'obusiraamu okubeera nti naffe ab'omulembe guno ogufundikira emirembe gyonna tutegeera ku busiraamu mukwano gwange omulungi ogwekitiibwa bulijjo tusaalire nga ku mubaka muhammadin sall llah alaihi wasallam kubanga buli we tumusaalira ffe abaganyulwamu bwemusaalira olusaalira lumu allah ng'akussaako ensaasira zekkumi twetaaga okusaasirwa kwa allahu tabaraka wataala okuli eixitra twetaaga okusaasirwa kwa allahu aza wajalla okwensuusuuba okusukkulumye naye tugenda kukufuna tutya nga tuyitiddemu kusaalira omumaka muhammadin salah laih wasallam nkwaniriza mukwano gwange wenna oweekitiibwa mpuliriza mu musomo gwaffe zibuka amaaso tuli mu byafaayo

ng' oyagala okufuna okuteeka emisomo gyaffe wegifulumira osobola okwyita ku noti musanvu noti sat kumina nsan biri nsanmwenda rjkuba tuli butoola teekako amanyago gombiriri tubulire ku kyoyagala nti njagala kunteeka nange emisomo egifulumira beiinillahi taala ebisigadde bijja kwanguwa oluvanyuma lwekyooaleero zr eziise ku mwezi ogwa shaban mwezi gwa munaana ku kalenda yaffe eyobusiramu era nga tuli umwaka gwa lukumi mubina mwana mwena era nga ziri enaku abiri mu satu mwezi gwa febrwari mwaka gwa kumi biri mw abiri mwesatu ku kalenda eya gurigoli ntandika noukwijjukiza ennaku zomwezi kulensonga gyembaenda okgoberezako eyokjjukiza kumulimu gwetukolera awamu nga banazibuka amaaso tuli mukuzimba png eri mu disitulict eyerwengo nga yesokedd ddala kumusinge ogwobusiramu nawewawontibana batali basram baterekerwawo ebanaman bmuleka ng en bwotuka mu tawuni yekyazanga ogenda kukyalo kyebayitabijaba ojjakusangayo zoni gyebayitakisiramu muzoni omulimu essomero li bayita ansal emabergawo essomero eryo we wali ofanigi yaffe eno wezimbirwa era n'abaana bawangalirawo ku levu gye tutuuseko oba ku sitege gye tuliko

munange osobola kubeera nga oyisa oubaka bwo kulaim yaffe yaa tuzimbire abana bamulekwa tunonya kati kasente kuba nti tufuna ezaleb nebyo ebyetagisa o tuiatazi zafe ztakunanya mabe gakaawo bern tuziteka mukizimbe kino ate er mukiseera kyekim nga twetagayo esente tusobola okubanga tuzimbe ekikomera wamu nokuba nga tukola olugja nokola finishing asigadde kunju eno outugijeko omukono osobolaokwisa obubakabwo ku notimusan noti s kmin nsanbriena noffisia line yaffe yazibuka amaaso osobolaoubanoyisak obubaka gokuzimbira bamulekak eyateraeyo eri mmayagarhema nabanja ate era osobola okukozesa mtn eri noti musan musanv ya nsanvu mwemu nkaaga ana mu satu era nyaffe ya mt naye erimanya gegamu rehima nabbanja osobola okuberanga otekako obubaka bwo obwokuzimbira bamulekwa era omulimo gwaffe ogwokubiri gwe tukolera awamu nga banazibuka amaaso kwekuzimba kwekugaziya empeereza yaffe nga zibuka amaaso studiyo tubeere nga tugenda ku leve endala

ate nakisomesa n'abalala jyakoma okukikolerako gyokoma okukifunamu ate era gyakoma okukisomesa nabalala nebakikolerako nebakisomesa n'abalala bonna osigala obafunamu kale osobola okubeera nga oyisa obubaka bwo ku noti musanvu noti mukaaga abirimu mukaaga noti munana cyenda mwemu rain yafeeyatera eyaddaawa sobola okubera nga ogaziya omulimu guno jukira etugnda kubuzwa kdaw ktakola kdaw obiseera byafe betwamala kna twakola kyenkank kunsonga en eyadawa kale wo etafali on wotandikira era kisinzira etafali otadek lyenkank era bangaki nao bikulu kitegeza oba otadeko etafali noliwakutekayo tafali sigala nga otekayo mumakuba agenjawulo osobolaokubangoinga dawa mumbera emu obaendala dawa sigamantikukowolakwooza batali basiramu ned wabulakkowola abatali basiramu nabasiramu beyini okubajjukiza okola eyokyni katkaea yonadaw kale mukani wange omulungi waekitiibwa osobola okwita ku norti musanvu noti mukaaga abirimu mukaaga noti munana cyenda mwemu naye eri manyaga rehma nabanja osobola okuba nga oterako obubakabo oboku sapportinga eddaawa oba okukozesa mtn yaffe kyenkwaddewa gur 077 71603 nti musanu musanu n4a nsanv memu nkaga na mus osobola okubeera ngokozesa layini ezo ate zonna zirimayagarehma nabanja obakabo tujjkubanga tubufuna byiminnti dawa tusobole okutegera ekyokukola beinllahi taala mukwana gwange mulungi obwekitibwa mpuliriza n kujjukiza bulijjo nti ebisiyagawebiri ababikola gyebali batambula naffe basinga obungi bebise kumaaso tosobola kubategeera basasanye buli wamu mumasomero gyebali omukulu wesomeroayinza okuba ngayetabyagalrabmnnkusomero lye nayenga mebiri nera nbabikola mebali bkwefub gwebalik wber n bbisasanabkbwono bwaban r bk nye nakyekikoa eksina okub ekafu kyekimkubkolaebisinga okuba ebicafu era ebitamwa kale kikulu nnyo okubeera nga tusomesa abaana baffe kubanga singa tunabagayaliira tujja genda okwesan nga omulembe mulamba tewali bazadde kubanga bano abasajja bakulembeddemu ekikolwa kino baagala abantu basinga obungi babenga bava ku nsongayokuzala kubanga omusajja tayinza gend erimusajja muneneosuubira nti banazala kati omunava mukuzaala abantu bakendere mumuwendo bo kyebaagala omwendo gwabantu gukendeere wegunakendeera basobole okuba nga bafuga ensi ngabe baagala era nga webalowooza kale ebyo byonna tubitekeko amaaso gaffe ate era tubifumitirizeko abebitiibwa tusigale ku bubumba obutuufu obomutonzi waffe bwatwagalako yatutondirako obokuba nga tugenda eri abantu aba abast baffe betuba tufumbirwa oba betubatuwasa mumbeera emu oba endala kale ebisagawbiri omwana wo musomese obubi bwabyo mubuulire abeere buli ndala ate era tokowakumugamba kasta namugamba etamewedde akimanyi nedda sigala ngaokikkatiriza toimiriaolkerawo kubanga bali abamwagala tebanalekerawo era tebasobola kulekerawo nga bwetwasuubiza bwetubatandika emisomo gyaffe gino tutandika neokulaba ku bantu abemiteeka omusanvu abo bagenda okubeera mukisiikirize kya arusya llah ku yauma alqiyama bewatagenda kubaawo ekisiikirize muenjuba esembezeddwa ng'abantu bayadda ate ngeegenda kumala ekiseera kiwanvu ngembeera eno eri bweti abantu abo bagenda okuteekebwa wansi wekisiikirize kya arusya llah oli ayinza okgamba nti aa zinja kuddukagendiyo nange nnyingire enfuluukinga nedda tubiriiko okufuluukinga wabula oyo atuukaganyina omutindo yo agenda okubeeramu ng'ate mo munnange e abatakiriimu mwerengera bali bali wali mu kikome nga bonaayita ku bantu nga batudde wansiwo ekikome naye nga ge tosobola kugendawo kati ne bani bwebati we bagenda okuba mubantu abo ab'emiteeka omusanvu twalabako omukulembeze omwenkanya y'omukubbo omuvubuka oba omwana nga yasomesebwa okusinza allah ngaera azze akugirwa ng'ali mu mbeera yakusinza allah naakula ngaeembeera gyalimu yokka okutuusa okufaaku omutuukako oyo y'omu kwabo amakulu ngaabadde

abo abagenda okubeera mu bantu bano abemiteeko omusanvu omuntu omulala agenda okubeera mu kiziikirize yemuntu oyo nga omutima gwe omusajja ngaomutima gwe gwogwekwata masigidi yesswalaze zonna azisalira mu masijidi masigidi bwe bulamu bwe naye yomukwabwo abagenda okubanga babeera wansi wekisikiriz kyars l kati olwairouedaulaba ku muntu owomuteeka ogwokutanu era nga yemusajja eyasikirizibwa omukyala omulungi ava mu family ennungi alina sente namusikiriza erbgenda mkikolwa ekyobwenzimusaja ngn luba n ya al tbrk watala omukyala mulungi ava mu family enungi nakusikiriza ngayagala mukolemu ekikola ekyobwenzi gwe noogamba nti olwokuba nti allah sijja kukikola omuntu oyo yomukwabo abagenda okubeera omusajja oyo yomukwabo abagenda okuba mu kisiikirize kya arusi yaalla mukaseera watagenda kubaawo kisiikirize kyona maanmltokiru eugende umusomo gwaffe ogolwaleero omulundi ogwayise wetwafundikiridde episode yaffe eyekkmm twalese bamalaika ba allahu tabarak wataala nga bali ku bulindaala nga balindiridde okulaba ekibumbe kyaaatffe amu alahi saltu wasamu ekyo ekyali kimaze emyaka 40 nga kyateekebwe mabbalibbali wekkubo bwe baayitanga nga mukadde kano ga allahu tabaraka wataala bwe yali asuubizza nti ke kaseera ak'okuba nga akiteekamu omwoyo kisobole okuba nga kijja mu bulamu amakulu kifuuke ekiramu nga nabo bwe bali era bamalayika ba allahu tabaraka wataala bonna baakuŋŋaana mu biti eby'enjawulo okuva mu dipartimentis ez'enjawulo nga allahu tabaraka wataala bwe yabateekateeka era okukuŋŋaana kw'abamalayika bano bonna ane waali ekibumbe kya taata waffe adamu alaihi ssalaatu wassalaamu kyali kiragiro kya allahu tabaaraka wataala si lwakuba nti bajja kyeyagalire abamu ne basigalayo gye basigadde bali ku byabwe nedda kyali kiragiro kya allahu zza wajalla nga bonna balina okukuŋŋaana wano nga allahu tabaraka wataala bwe yali ayagala era munnange mu abo abaakuŋŋaana mwe mulina oyo eyasookera ddala mu bamalaika gibulili alayhi salatu wasalamu okumanya bonna baakuŋŋaana era nga balina okuggwayo yonna gye bali basobole okuba nga bakuŋŋaanira wano ne ibrisi oba azazir oluvannyuma eyatumibwa shaitaani naye yaggiramu kubanga yali omu kwawo kwabo abawangaalira mu bamalayika ba allahu tabaraka wataala amakulu naye yali awangala ne bamalayika ba allahu azza wajalla kati bonna allah yabayita babere nga bakuŋŋaanira wano ewali ekibumbe ekya taata wafe adamu alaihi salatu wassalaamu eranorede allahu tabaraka wataala yali amaze okuba nga ayisa ekiragiro kye yakiyisa tanabanakubumba taata afeadab alayhi alat wasalamu na abagamba nti bwenaamala okuba nga mubumbye ne muteeka mu shep ennungi ne mufuuwa mu omwoyo najja mubulamu mumuvunnamire bonna nga bwe baali bazze wano baali bakimanyi nga mwemulina ibrisi nalwankubadde teyali malayika wa allahu tabaraka wataala nga ye yali aba mumaginni naye ekiragiro kino kyali kimukwata ea ibrisi agenda okujgya wano ng'amanyi bulungi ki ekigenda mu maaso okusinziira ku ebyo allahu tabalaka wataala byyali ababuriifinzeemu era ng'amanyi bulungi ki kye balina okukola okusinziira ku kiragiro kya allahu tabalaka wataala naye tujjukire nti ibrisi yali amaze okufuna obuggya ku kibumbe kino olubereberye nga teki8na okuteekebwamu mwoyo nga bwe tuzze tulaba era okukuzzaeyo katono waliwo liwaayeemu ennyonnyola nti allahu tabalaka wataala bwamala okusookinga ettaka eryataata a lbamuwumbamu na bwewakirayisodeyae eyais ettaka lino lyavamu akawowo nga buli omu yena ayitawo awulira akawowo ubana etaka ino lyasokingibwa er wowenyini kmpi nubweyateeka ekibumbe kino oluvayuma t ettaka inolyam akawowy waww

y'omu ku batya allahu tabaraka wataala era y'omu ku bakkiriza abeewaayo abafaayo okugondera amateeka ga allah wamu n'okumusinza n'okumusuutasuuta ebbanga lyonna naye yatandika okumera akasajja ku mutima yatandika okufuna obuggya ku kibumbe kino

Kudunia, nga khalifa kayagaaokteana aafa banaamanni galidda ewaawo ni oo ibrisi ye yali omukwa abava yali mukiriza ne omuwwa bav umajinni ateyli ukkirza y wyua aeduna ajagala bitonde bidala, nga ba khalifa kakati iblisi agenda okujja mu lukuŋŋaana luno wano webagenda okwasembolingira taata wafi amu malihi salatu wasalamu okumuleeta mubulamu oluvannyuma lw'emyaka ama n0 nga nekibumbe bakimanyiza dde amaaso yasembira alabe ky ekigenda mu maaso alabe biki ebigenda okugoberera naye ngaajjukira alina akasajja ku mutima alina akakuku ku mutima ku kibumbe kino akiyinako obujja kino allahu tabaraka wataala kyeri abasuubiza nti agenda kuteeka mu bulamu omulundi guno bonna baakuŋŋaana era nga bonna bakuŋŋaana nga bajjukira ekiragiro kya allahu tabaraka wataala ekigamba wanafahtu fiihiminruhi fakahu lahu sajidin bwbanga mmaze omumuteeka mw omwoyo nga mazeoko omufuuwa mw omwoyo mwena muvunname wansi mumuvunnamire bonna kyabali ku bwongo nga kwotwalidde ne ibulisi kubanga kyali kiragiro kya allahu tabaaraka wataala ng'abalagidde nti singa ekibumbe kino malo kissa mu bulamu mukivunnamire wansi amakulumuuna wansi ubeerayokukwakt wano kitegeezaki nti baali bakimanyi bulungi era allah yali akibamanyisa nti saaweena ekibumbe ekyo kikyali kibumbe tekirina kyekisobola kukola naye singa nkiteekamu obulamu kitegeeza kigenda kuba kifuusa ekiramu nga kitegeera buli ki kona ekigeamumaso er na k a le weaksam bau mukiunamire eryo yali tteeka erikwata bamalaika nga likwata ne ibirisi bonna bagenda okukuŋŋaana wano ngekyo bakimanyiera okuvunamakuno okwongera okutangazamu ato bamalayika bawe bali balina okuvna hi w era ne ibrisi kwe yali alina okubanga avuh kwali kwakuba nti bamuwa ekitibwa era nga wano allahu tabaraka wataala ayolekeramu bamalayika be na ejjinni lino eriyitibwa ibiriisi weekigendeewe yali agala kubeera nga abalaga nti ekitonde kino ky'atonze kibasinga ekitiibwa mu maaso ge allahu akbaru ekitonde kino ky'atonze kisinga bamalaayika ekitiibwa mu maaso ge kisinga amaginni ekitiibwa mu maaso ge kyavaalagira amaginni oba kyavaalagira ejjinni rino eriyitibwa ibrisi wamu ne bamalayika be okubeera nga bakivunnamira singa kiba nga kizze mu bulamu abeerakabonero eri gebali ni ono yemuukkulumu umao b ano notwongera okufunawo ekyenjawulo nti ffe mu maaso ga allah nze naawe na buli yenna gwomanyi nti muntu okuviira kutaata waffe adamu alaihi salatu wasalamu Feturi bayan kizo masu wa fi Allahu tabaraka wata'ala, wabula Wabla mu fi abantu. Allahu Azza wa Jalla yalonda mu a tusindiyin kizo sallam. amakuru baka Muhammadin sallallahu Alaihi wasallam. ku makuru, bya Allahu sallallahu wa taala biunna Ate mu kubiton bya Allah Allaho tabaraka wata'ala bisingo na, ati bebantu. olo allahu za wajalla n'agoberizako ebitonde ebirala ekyo ekyokuyiga kitufuna mu insidenti eyo kakati akaseera katuuse akokubanga omwoyo gufuuyibwa mutwata wafi adamu alaihi salatu wasalaamu bamalayika ba allahu tabaraka wataala tebaalaba ku allah ng'afuuwa omwoyo mutwata wafi adamu alaihi salatu wasalaamu wabulaye allah yamufuuwamu omwoyo naye nga tebamulaba nalwankubadde a bagamba wemala okumufuuwamu omwoyo nagjya mubulamu mumuvunamire naye tebamulabako nalwankubaddeo ekibumbe kyonna baali bakiraba era omwoyo allahu tabaraka wataala yagufuuwa mutaata wafe adam alaihi salatu wasalam oba yagussa mutaata wafe adam alaihsalam yagufuuwamu nga guyita mukawompo imayi obagwe atali muganda akawompo okamayi wakati womutwe gwo wakati bwaba mwana muto waliwoaakatera oubana akuba nga tekanabakugumamnanati makkaty awo mumutwe mukawompa ako omwoyo wegwatandikira neguyingira obwongo obwongo nebubeera active buli omwoyo wegwatuukanga ku kitundu ky'ataati wafe adamu alaihi ssalamu amakulu allah yateeka omwoyo guno mu kibumbe ekyataata wafe adamu alaihi ssalamu naye gwatambulanga mpolampola nga gugenda gusaasaana omubiri naye nga guva waggulunga gukkirira wansi mpaka mu bigere gwatandikira mu kawompo oba mu bwongo tuka ne gusibira mpaka mubigere gutya allahu azza wajalla bw'amala okufuuwa omwoyo guno ng'akuyisa mu kawompo kataata wafe adamu alihi ssalamu obwongo bw'abeera active era omwoyo wonna we gwayitanga wafuukanga walamu kino kyali kibumbe naye omwoyo we gwayitanga yafuukanga nnyama nga nabwe buyinza okwekwatako n'owulira nti mu butuufu eyo nnyama era omwoyo we gukuvaamu bwayitawo ekiseera kitono n'oddayo mu kibumbe owakanam gwe tolabangakoomuntu afudde ne balwawo okumunaaza nga balina kuleeta mazzi gabuguma anti yakalambadde awo we yasigadde engalo zabadde zeebwese we zaasigadde engalo zabadde zeegolodde we zaasigadde yafuddeayo asaamiridde we yasigadde azzeeyo mu bubumbe nga balina kuleeta mazzi gabuguma bakunyiga enyiga oddewo ogondegondemuuko katini era bw'omala okuwola ng'oddayo mu bubumbe ku lwaki anti omwoyo gwajjiddwamu ogubadde gufuula kin' ekibumbe fresh ogubadde gukifuula ennyama era bwe bamala okkuteeka mu ttaka kiri ekibumbe nga kitandika okusebengererampolampola nga kiddayo kifuuka enfuufu n'amagumba bwe gatyo nga gafuuka enfuufu nga wenna ogwerawo ddala bulungi kakati kino kituzzaayo mu ntandikwa omwoyo gwatatafe adamu alaihi ssalamu engeri gye gwayingira mu kibumbe omwoyo gwatandika okuloodinga mpolampola allahu tabaraka wataala bwamala ogufuuwa nga gguyitamu kabwompo gwatandikira ku bwongo omwoyo obwongo nebufuuka active negukirira mpaka kumaso amaaso negebikkul negatunula negukirira mpaka knyindo enindo bakwita kubalagalwa nebalagalang batyaai weatyaasi oba yari awunyirizako wali wakadda awo nabkawunrzak ulira wena obalagala oyagala kwasimula kakati omwoyo gutuuka mu nyindo awulira enyindo zitandise omubalagala gutuukamu mumwa guyita kumumwa ayasimula kuly okubalagalwakwabadde awulira ngaakwasimula ngaakuyisamumwa annyanti era wetwaimula eugamba nti alhamdulillah era tata afi adamu alaihi salamu bwamala okwasimula bamalayika ba allah tabaraka watala bonna abaaliwo bamugamba nti amulilah gamba alhamdulillah njagala owuliriza bulungi ennyowano omulungi ow'ekitiibwa mpuliriza omwoyo gumala okutuuka mu nnyindo ennyindo zaabalagalwa bwe gukkirira ne gutuuka mu mimwa taata waffe yayasimula olw'okubalagalwa kuli kwabalagaddwa mu nnyindo n'ayasimula bw'amala okwasimula bamalayika abaaliwo bonna baagamba nti kul alhamdulillah gamba nti alhamdulillah nga bagamba taatwa f adamu alayhi ssalaatu wassalaamu ekyo n'akipiikinga bwe baakimugamba ye kitegererawo nti bagamba ye jjukira tabeerangako mu bulamu gwe mulundi ogusoose okubeera mu bulamu nga mu kiseera kye kimu n'ebitundu bye eby'omubiri ebirala tebinnabeerabiramu omwoyo gwakatuuka butuuse mu mumwa amatu gaguguse dda wayiseewodda mu matu asobola okuwulira kati gutuuse mu mumwa ayasimudde bamugamba gaamba alhamdulillah taataafe adamu alaihi ssalaamu kwekugamba nti alhamdulillah kyekigambo kyeyasooka okwogera ngazze mu bulamu yasooka kwebaza alla ebaza allah, allah. n'agamba nti amatendo amarungi ga allah alhamdulillah ayingidde mu bulamu sina chigamba alhamdulillah omwoyo guddamu gusigala gutambula gutuuka mu ddookooli gukkirira gutuuka mukifuba omutima gubeera active omwoyo gutambula n'amaaso gatataafe adam alaihi salaamu gatambula galengera ku bibala byomugana kubanga wamuloncingira mugana galengera ku bibala byomugna aleneribbala omwoyo ggtkamltlbto nelubeera active afuna enjala afuna apetite obwongobe bumutegeeza nti ekyo kyolengera namaaso go ekibala kyakulya kyekigenda okutta enjala eyekuluma jjukira wansi wakyali kibumbe omwoyo gutusbutusi mulubuto guyakirrainkucomputa onadisk yonakomussa agenda alodinga mpolampola 80 eent0 pecent paka watukaku ah00d kati omwoyo gukkirira guli mukiwatu tata wafe aadam alaihi salam emikono gyafuusa dda active buli wonawe gwayise wafusa cte tiutuuse mukiwatu aa ae adamalaihi salamu agolola omukono asoboleokubangaanogakubibalaubana awulira enala emumaafuneaetitoyuamwoyolmp agolola omukono anoa ekibala ekibala takituuka mukugolola enyo ukwesia yagwa bugiwansi mu kugwa wansi ekibala tiyasobola ku kinoga n'agwa nga wansi amagulu tegannabe era akitive bwe kiba kibumbe omuntu ke yabumbye abwo kiba kimenyeka naye ekya alla kyasigala nga bwe kibadde era wano wansi we yali omwoyo gwaloodingira ddala mpaka we gwamalayo amagulu ne gabeera active n'alyokaddamu n'ayimirira bwe yayimirira bamalayika ba allahu tabaraka wataala bonna ne bavunnama g'era allahu tabaraka wataala waagamba nti fasajada almalaikatu kulluhum ajmauun bwe batyo bonna bamalayika ne bavunnama bonna okutandika edaraku giburili alayhi salatu wassalamu

ngaono ali ku kituuti yekkayo ayimiridde bw'atyo ne taata wafe adamu alaihi salatu wassalaamu embeera eno yaja experience ngayanalwankubadde bonna bamalayika bavunnama allahu tabaraka wataala ayongere tugamba n'agamba nti ila ibrisa aba an yakuuna maa sagidin okugyako ibrisi yawalira yawaganyala yesanga nga asigadde waggulu ye teyavunnama n'abo abavunnamye yagaana okuvunnama n'abo abavunnamye nabasigala waggulu ngaalaba bali bavunnamye alengere nogwe bavunnamidde naye ayimiridde nga naye waali awo ayimiridde awaganyadde ibriisi nino ejjinni eyaayiwangaalyamu bamalayika nkugamba eyali musajja mukkiriza nnyo okuviira ddala emabega wonna okutuuka wano wanwan wano era wano obukkiriza bwe we butandike okukyankalanira wano okusinzakwe allahu tabaraka wataala webitandika okucyankalanira iblis olwaleero gwe tuyita shitani ugambye lyali jinniozobagyedd eniino gyeyyabwa ku nsi kuno ettwalibwa waggulu mubamalaikanebawangaliri emyaka emiyitirivu nga gyabeereeyo asinza allahu tabaraka wataala afaayo akola ebyenjawulo asomesaneku bamalayika ba alahu tabaraka wataala ekiseera nekituuka ynyamre amalala olwakasajja kalike ari ayina kumutima kukibumbe kinekiraddkikize mubulamu bano bavunamy nakinagguka ngabatunulire bavunamy ngaalengerage bavunamy ddaali eri bonna bavunama bamalayika ll tbark wataala mubuungi bwabwe mubitiibwa byabwe mubukkiriza bwabwe mubulungi bwabwe nebavunamawansi

fe tetukkirizibwa kuvunamira kintu kyonna kitegeeza nti allhwaba yatuwanen nga ytuwytuwa ekitiibwa kino ekyokuba nti twavunamirwako bamalayika be ate kati fe tuyina kuvunamira ye bwe tubanga ffe abasinga enkizo kubali kitegeeza nti fe abalina enkizo ate fe abana okuvunamira owenkizo dala agaba enizob era wosanga omusajja mukulu ngaavunamira kabaka mu butuufu muwalamu nobuuza oba onaategeera kyenkanaki oba okutegeerakwetabangukangamu mumbeera efaanana bweti tulina kuvunnamira mutonzi waffe yekka teri kirala kyetulina kuvunamira totekanga ekyenyiki wansi totekanga olubaalwo wansi bwovunamira ekitonde ekirala ekitali allahu tabaraka wataala mnange bamalayika baallahu tabaraka wataala ebyenyibya bwe biri ku ttaka ibrisi yaasigadde awaganyadde asigadde waggulu yeesanga nga tavunnamyena bali olw'amalala olwakasajja keyamera ku mutima nga tata wae adamu alaihi salatu wasalamu naye wali ayimiridde kati ani waaliwo patizi sau ezirabwako pati oaaaw a lah am ayimdd peyokbir brisyim eyokusatu bamalaika nga bali wansi naye nga allahu tabaraka wataala yaliwo era nga ayogera nabo muddoboozirye naye nga tebamulaba epat gyoyinza okugamba nti pat eyokuna oba pat eyokuna mu stor eno obmu sini eno kati awo nga tukyasimbyewo akati katono nyo nikimanyi otandise nawe okucyamuukirira

tubikozesa noolwaleero bwe tubeera nga twasimudde era tukubirizibwa okubikozesa era banja mumabanja omukkiriza gabanja mukkiriza munne m kumabanja omuiriza gaba mukkiriza munne singa nkutoolera salaamu oba obanjibwa okujinziramu singa nkuyita ewange nenkuyita ku bugenyi oba nenkukowoola oba obanjibwa okwanukula okukowoola kwange okuyita ui atleast ombuulira nti ensonga enoeno sijja kusobola kubaawo mukaseera kano naye nontegea kubalbalimaze okufuuka ebbanja singa nja simulanye amba nti alhamdulillah banja eri kubanjibwa gwe omukkiriza bampulidde okuddamu nti yalhamukalla kitegeeza nti bwotaddamu ogendaubanbwaymaiyam kati bino byebigambo taata wafe damu alaihi salatu wasalamu bye yasuka okwesipiriyensi nga ng'ayingidde mu bulamu awonna weebuuliza balyanga enzikiriza endala batabikozesa obabbo ebyabwe ebibeera bitya yabaffe obabbo sitoori yaabwe eryetya tata wafe amu laih salamu weyaja mu bulamu boba babitegeera batya oba bbo tebabirina situmanyi naye ng'ekituufu kyekyo era kyetuyina okutambulizaako obulamu bwaffe eranawegambena tukyasimbewakati t waedam alaihi lt wsalam bweyagwa ngaagezakokunoga ekibala naserera b natalantuk olkba magulu gaganabeera cte te wauluwalcte newasindika wansi watanabeera walam nagwa wansitkw amgbgo natonda omuntu nga mupapi ekyamazima kiri mu buwmbwa bwaffe tuli bapapi bino mbadde njagala tubiire nga tubikkanyako ensonga ki nkuyimirizaamu kkoke tudde emabega allah yatutonda nga tuli bapapi netataafe adamu alaihi salatu wassalamu naye nga mupapi okupapa kwekuliwa twagala nnyo okutuuka ku bintu mangu mangu ale bweweesangana ngaolimu aba bangu okutuuka ku bintu ebyo ojjukiranga bwejjukizaako nti allah fenna yatutonda nga tuli bapapi wabula kyovulaba nti yatukutire emirundi mingi mu quran okubanga tugumiikiriza era naatusuubiza nti oyo yenna agumiikiriza ayiwamu naye tukomewo ayimiride ayimiridde bamalaika ebyenyi biri wansi nalanubadde ali mu bamalaika ballahu tabaraka wataala njagalan ekyokulabirako nga bwnauwadde ekifanani nti tuli mukisaawe waliwoayimiridde ku kituuti eno abalabalieri bangi yi mti waliwo omwoleso oguliwo e kkituuti gyboles bali wansi ebantbetegereza omwlso nendamaaso kati bonna abavunama wansi kubana ne ibrisi yalimubamalaika bonna bavunama wabula ne wasigalawo ekitonde kimu nga kye kiyimiridde mu bamalaayika era nga ye ibiriisi taata waffe adamu alaihi ssalaamu agenda okulaba nga waliwo ayimiridde aballa bonna bavunnamye naye nga mu bbo mulimu ayimiridde omuyeka byonna bino taata waffe adamu alaihi ssalaamu alaba bipya jjukira yali yaakajja mu bulamu baba bakyali awo agenda okuwulira eddoboozi nga ligamba ya ibiriisi era ng'eddoboozi rino lyali allahu tabaraka wataala abuuza owangaeggwe ibiriisi kiki nsonga ki ekugaanye okubanga ovunnama n'abavunnama kiki ekikugaanye okuvunnama ng'abalala bonna bo badde nabo bavunnamye ala ibriisi n'addamu allahu tabaraka wataala n'amugamba

era mu bigambo bye ibriisi yagamba ana khayru minhu khalaktani minnaalin wakhalaktahu mintin oyo nze amusinga nze wantonda ng'onzijya mu muliro hati ye omutonzi ng'omuggya mu ttaka ng'omugya mu bbumba allah akbaru wulira ow'ekitibwa wennampuliriza shaitaani gyava tewaaliwo shaitaani olubereberye tewaaliwo kye baita shaitaani olubereberye n'amaginni gennyini okusobya amateeka ga allah tabarak wataala galyoke gagjibweko obuyinza wegalina na bwetuz tukiraba tewaaliwo shaitani agajja oba agakema uberankoa ebwabulagabikolana lwakwagala kwago n'obuwumbwa bwago bwegalinaobomulirokba nti gawumwnat obuwumbwa bwago obwo nga mubutuufu bujeemu kati ne shaiaani oba ibris mukaseera kanakyoleka agamba allahu tabaraka wataala nti nze oyo gw'ogamba mmuvunnamire nze musinga nze wantononzigyamuliro yeomutonze omugamuttaka ati na lwanki muvunnamira onoayogera bino byonna jagala onfune bulungi ekitb ye mukkiriza atwalibwa okuba nti mukkiriza nnyo mu magimi agaali gasigaddewo era nga yatuuka n'okuggibwa ku dduniya n'atwalibwa mu ggulu aanaenae bamalayika balubaka wa

era ngaokuga emakwe kuno okugaanaokuvunnamira tataafe adamu alaihi ssalatu wassalamu alinga eyali agamba nti alla ondagira otya okuvunamira oyo nnonzmuliro ymunomugya mu ttaka ate ngaomuliro gwe gusinga ettaka ye ibrisbwaewamanyi akati obola kimujyamubwong we nti ettaka ly lisinga omuliro yagamba nti omuliro gwegusinga ettakayeeazia mugezi ate mu bugezi bwe tery asobola kumwenkana olwaleero allah yatuwa amagezi yatwaziko kati ninnyo ku magezi okkompa eyalinga ettaka n'omuliro sanga ngaomuliro gwaka guyiweku ettaka tegusobola kuddamu kwaka guzikirirawo omuliro niwe guba gwaka mungi gutya n'oguyiwamu ettaka tegusobola kuddamu kwaka kebeere esigiri nga ekyamusanyo nogiiwamu ettaka nga lingi ezikira naye munange ibrisi ye ekino tasobola kikkiriza yaakalambira agamba omuliro gwe gusinga ettaka amaanyi okumanya era ab ba ddala mugezi tasobola kwenkanika mu bugezi bwe ettaka bulamu ettaka litegeeza bulamu bwosuulamu empeke noyiwamu amazzi empeke edda naye omuliro bweogusuulamu empeke ejja buzzi nesaanawo kitegeeza nti omuliro gusanyawo busanya ettaka lizza bulamu bwatyo brs ye yakalambira agamba nti lwatonda nzijamuliro oyomutonzi omugya wano muttaka ngatulaba nze nuvunamir oyo isobola bino byonna abyogera nga bamalayika ba allah tabarak wataala ebnyyabir wansi walwsam byonna ebigenda mumaaso abiwulira era bw'awulira eddoboozi lya allahu tabaraka wataala omulundi gwe ogwali gusookedde eddala yamanya nti waliwaali waggulu waabwe bonna yamanya nti yafumitiriza umagezi ge allah zawajalla ge yari amuwadde obageyamuwa agarekodingiwa ku mwoyo gwe banoabavunnamye wansi bategeeza ku banti bagonvu bagondedde oyo nannyini ffenna kyokka ate ono asiga dde ayimiridde bine okusinziira ku bino by'ayogera byoleka era bikakasa nti ye ajeemye ajeemedde bali kye bavunamidde era nga bali kye bavunamidde oluvanyuma yekyetegera nti baali bavunamidde ye kakati ono ajeemye era ayogera ebisongovu byonna ebyotatawae adamu alahi ssalatu wasalamu be yali ategeera obulungi yamanya nti agene kukola kikola kino bali kyebakola oba kyebakoze mne mlnwkitwa wetugenda okufunikia pisode yafe nyolwalero tulese aras yaganye okuvunama wetugenda okutanikra ageadaw pisode yafe ejakuba yakuminasatu inshaallahutaala ewiika jjasubhanlhwabihad سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونعتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته